Thank you.
mwana okuteko yindasirama okuteko ine yabakunde muri mbana mwe kwata konda be mwana kwata kobuli ii kati wali hapo wena waise na bitumbua ii ate na mwana mwana kwata konda kwata konda be Oyagala omukulu gw'enjawulo gubeere n'ebijjukizo mu nnyumba yo, kankwanjulire Backing Montage Photo Studio. Feba kafulumu kuba ebifaananyi n'okola video. Olina wedding, birthday party, kukyala, nika, baby shower, photoshoot oba music shoot, na buli kimu kyonna ky'oyagala. Fe tusobola okuwa ebijjukizo ebirungi eri ebirooto byo. Ate nno mwana wattu kusinteeza omuntu wa bulijjo. Tusange bannankulabi ku bitaala ku Prime Tower, Level 3, Room D04. Okumanya ebisingawo, tukubire ku nnamba zino: Noti 7, Noti 2, Emu Noti 4, Emu 2 5. Oba noti 755 31 731 oba noti 755 noti 23 nya noti 5 King Montage Photo Studio fitu sobolo kuwa bijukize birungi ate no mwana watu kusinteza omuntu wa bulijjo.